Saba sajja Kabaka Ronald Mwena Mutebi owookubiri bwe yali ajaguza amatikira ag'omulundi gw'amakumi asatu ku ntandikwa ya ssabbiiti eno yalaga okutya okw'amaanyi ng'omulimu gw'obuvubi mu Buganda bwe gugootaanyenya ekisinza okukosa abantu be naddala abavubuka mu Buganda. Saabasajja Kabaka bwe yabadde akola enkyukakyuka mu kabineeti ye yasiimye n'atondawo minisitule y'obuvubi ng'eno yagattiddwamu ne minisitule y'obwegassi, obulimi n'obusobozi nga zino zonna zaakuddukanyizibwa ekitiibwa Hajji Amis Kakomongono kati eyafuuliddwa minisita omujjuvu wa ministry eno. Oluvannyuma lwa Kabaka okusiima n'alondawo ekitiibwa Hajji Amis Kakomo okuddukanya ministry eno, mu mboozi yaffe naye gwe tusanze mu yafeesi ye ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo atubulidde engeri amawulire ga Kabaka okumusiima gye gaamusanze, bw'atyo ne yeebaza omutanda nate okuddamu okumulengera n'amufuula minisita omujjuvu. Kitiibwa kyansanze ndi mu Bulange nga ndi ku mirimu gy'obwa Kabaka era nga bwe kiri eri mbutonde nasanyuse olw'ensonga nga bwe ŋŋambye nti Ssaabasajja okusooka yandese ku lukalala lw'aba minisita bakyasiimye bamuweereze, ate ekyokubiri nanyongerako omutendera ogw'okufuuka minisita omujjuvu. Oweekitiibwa Hajji Amis Kakomo ku kya Kabaka okumwongerako minisitule y'obuvubi asuubizza nga bw'agenda okujongeramu amaanyi nga Kabaka bwe yalagidde ng'ayitira mu nteekateeka y'Obwakabaka eya nnamutaayika erimu ennyingo egamba nti okuyamba abantu ba Kabaka mu kubayigiriza wamu n'okukola ennyo okulaba nga beekulaakulanya. Obwakabaka bulina enteekateeka nnamutaayika emyaka etaano, ensonga eyo mweri nga eri wansi w'ekigamba nti tulina okuyamba abantu ba Ssaabasajja Kabaka okubayigiriza n'okubalambika okukola ennyo n'ebyo bye balina okukola bye balinamu ennyinkizo nga okulima, okulima emmwanyi, okulima amatooke, okulunda n'okuvuba. Tujja kujongeramu amaanyi nga baffe bwe yagambye nga tulaba ne bekikwatako ngeri ki abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne Uganda erina okutwalira wamu gye basobola okweyagalira ku nnyanja. Ne minisita Ssaabasajja Kabaka omujjo w'ebyobulambuzi era ng'ono yavunaanyizibwa ku byobuwangwa enno n'embiri n'olulimi wamu n'ebyokwerinda mu Bwakabaka oweekitiibwa Dr. Rotarian Anthony Wamala okumusuumusa okumufuula minisita, bw'atyo ne yeebaza omutanda okumulengerera ewala. Nasanyuse nnyo olunaku lw'eggulo bwe nafunye amawulire nga Ssaabasajja Kabaka asiimye okunsuumusa eddaala nfuuke minisita avunaanyizibwa ku buwangwa, amasiro, embiri, ebyokwerinda n'ebyobulambuzi. Ekifo ekyo ky'amaanyi ddala era neebaza nnyo Mukama wange okunnengera n'alowooza nti nze nsaanidde okuddukanya minisitule eyo nga bwe mujiwulira engazi ezingiramu ebintu bingi. Oweekitiibwa Dr. Wamala Anthony bw'atyo yeeyamye nga bw'agenda okukola obutaweera okulaba ng'atuukiriza ekyo Kabaka kye yamulabyemu n'asiima n'amulonda. Okuwa obweyamu nti nja kukola obutaweera okulaba nga Mukama wange kye yansuubiddemu kituukiriza. Nebaza Mukama Katonda kuba nti ampadde obulamu ate okusinga byonna tyansobozeseza Ssaabasajja Kabaka okunnengera oboolyawo n'ebyenkozeeko mu myaka 15 gye mbadde Buganda Royal bimuwadde essuubi nti nsobola okukola n'ebirala bingi. Kisinza kujja liiso ku Buganda Royal Institute kuba Buganda Royal Institute nkitendese emyaka 15. Noolwekyo wanaabaawo kyonna ekitagadde nja kusigala nga nkubizaayo nombawo amagezi bwe banaabaawo banneetaaze. Nsuubira nti bakama bange bajja kutumbira mu ttiimu gye mbadde nkola nayo bafunemu omuntu asinga okuba nti yasaanidde. Kinajjukirwa nti Ssaabasajja Kabaka mu kukola enkyukakyuka mu kabineeti ye yalagidde baminisita bonna be yalonze okutuula ku kabineeti ye okutandikirawo okuddukanya emirimu bunnambiro mu ministries zonna mwe yabatadde. Karo Nakibuule, Dot TV, Amasukulumu.